Sibyangu. Sibyangu tegete. Ebafu nditeke wa. Mwana nga mtabani. Wanditata. Chichi chikulese ne bafu mu bantu. Nzena nene. Banagana kusima. Mwana nga mtabani. Wanditata. Tata huyo mulaba jja. Tata atuse. Tata mulaba jja. Tusayirire. Tata tusayirire. Mwana nga mtabani. Wanditata. Oli otya. Tata ndivulu. Amanya ga matofu gwani. Basewo ne banyebe erinnya eryange nze Nyanzi Deogratius Kamya ndi musajja yeddira embogo akabbira Ndeerwe bana ab'embogo munkubireko mu ngalo kasita oba nga totwesibaako anti tuli balungi nnyo mwana nga mutabani wali taata ebbaafu eyo gyamu sya nze ate kubange omuntu ono agenda buli wamu otegedde wano mba mu meeri mwana wange olwo kulula nyini akulabe akutenda agambe nti omusajja yagikulula nga mulaba kale vaamu nga mpulira saagala kuvaamu mpulira bulungi nzeni vaamu kale otegedde tujjidde omugenyi n'akagaali ngamba mwana wange mutabani basebo ne bajja buno Lito Man Uganda ye yazanya amaziga ga mpanga omukulu ono azanya firimu alina firimu nnyingi era omukulu oli tumulaba tuguma kubanga muna abasajja ate muzanyi wa firimu awangaala abanga muyimbi wa kadongo kamu olaba seba tatakyayimba gamba mwana nga mutabani ebbaafu eno ozze naye waki mu bantu sibukitange leero ngenda kwogera mazima siina we ngenda kwetoloolera ekyamazima kiri nti wenzize ku mukolo gwa ddadi nendaba nga yayisa abantu abangi ababede abanyirira abaki nekamba ekyamazima kamusooke besibeko si mu bubi ebbaafu eyo yaki taata amazima gakaawa taata ebbaafu ya ssente ebbaafu eyo ya ssente leese nene era nga nkimanyi egenda kujjula mu linnya lya Yesu amiina era kansooke nsabe mukama taata nsaba bagenda oleeta ssente baleete emitwalo 25 50 nawe bbiri tumukkiriza n'ow'olukumi ow'ebinusu jangu mpola mpola ekyamazima kiri nti twasaba ebbaafu eno ejjule si mu bubi era nga tusabe nga tuyita mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo amiina banaye kansabe nga nawe esala yange naayitamu mbadde wagonjibwa nnyo basaba ne banyabo omwami agenda bamuyise agenda kuzanyako ku firimu n'omunigeria so ali ku nsonga za passport so mu passport oba olina engeri gyosobola ogijjangabirako wano waayoko owadde mukama agenda kukola ki nawobanga tutaddeemu ssente n'ogamba ajje ku ofiisi yange nakyo kikola dije teekayo akayimba
been there.